Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, by the time you see this video, I will have left the country for some critical engagements outside Uganda. And at the right time, I will come back and continue with the cause. I thank all of you fellow Ugandans who have concealed and protected me for all this time when the regime was looking for me. Those of you who fed me, those who clothed me, and those who offered me shelter. I will not mention your names, but God bless you. I thank the men and women in uniform who defied the illegal orders and instead of arresting me, gave me the information that I needed to keep safe. I thank the priests who prepared mass for me and supported my spiritual life when I needed it most. I thank my family for staying strong in these tough times. I want to thank in a very special way the people of Uganda for your prayers, for your support, and your encouragement. You have once again demonstrated that once you believe in something, especially an idea of liberation, you will contribute the little that you have, including risking your lives and your families to protect those that are fighting for that idea. You did this before in the 1980s, and you have done it again in 2026. And I'm sure you will continue doing it whenever it's necessary. Just different times, different generations, but same mission, a mission to freedom. It's laughable that for almost 2 months, the entire security apparatus of Uganda has invested billions of taxpayers' money to search for me everywhere, but they failed to get me. Why? Because the people have protected me. They have staged roadblocks everywhere, searching vehicles and even forcing motorcycle riders and their passengers to remove helmets, causing traffic jam and inconveniencing citizens, all on the orders of Museveni's son. They have raided homes of my comrades, searching for me. Just 2 days ago, they raided the home of my personal assistant, Comrade Don Sheriff Naja, and when they didn't find me or him, they abducted his wife, and she's still missing up to the present. Good enough, all this was caught on camera. You have seen what happened to the 9 police officers that were assigned to me by the Electoral Commission during the campaigns. They were arrested. Okay, omulungi ogamba otya atulaba ku service track extra UG breaking news Agatalinda breaking news Agatalinda amawulire saawa zino agaliwo. Ebigambo bye muwulidde bya mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu ono mukulembeze w'ekibiina ki NUP we twogerera saawa zino afulumye Egwanga afulumye Egwanga gwe twogerera. Jukira okuva twava mu kulonda Kyagulanyi abadde ku muyiggo nga bamunoonya naye nga ebyokwerinda bavayo ne batugamba nti tebalina kye beetaaza Kyagulanyi, naye ye nga ebbanga lyonna abadde ku nsiko ng'aliira ku nsiko ebbanga lyonna okuva twava mu kulonda n'okutuusa olunaku olwaleero lwavudde n'akola statement eyo n'akola vidiyo eyo ng'ategeeza nti finally afulumye eggwanga. Abasinga basooka ne bagamba nti omusajja kyeka yafuluma dda naye ng'omusajja bulijjo mwali. Kyagulanyi ategeezezza nti mu kufuluma kwe kuno oba n'omuyigo gwe bamubadde bamunoonyezaako mubaddemu abasobodde okumuyambako wakati nga byokwerinda bamunoonya. Okitegeera abyokwerinda nga bamunoonya waliwo abasobodde okumuyambako okuli ebyokwerinda bennyini abali mu security bamuyambyeko, abantu sekinnoomu bamuyambyeko, abasumba abamusabidde yabebazizza nnyo wakati ng'ali ku muyigo nga byokwerinda bamunoonya. Bwe tuukira essaawa zino yafulumye eggwanga nga bw'olabaawo mu kifaananyi awo, era akulaga nti ekirevu kikyali nga bwe kyali. Bw'otunuulira ekifaananyi ekyo kyolaba ku screen yange awo nange wendabira bwe nkibawa mu bugazi mbadde njagala oba nsobola okibawa mu bugazi wano mumulabe bulungi essaawa zino nga bw'okiraba awo. Ekulaga nti
ekirevu kikyaliko kitegeeza nti amaze ebbanga lyonna ng'ali ku nsiko ng'aliira ku nsiko nga byokwerinda bamunoonya mu bigambo bye bino atutegeezezza nti weewaawo agenze ebweru w'eggwanga afulumye eggwanga wakati mu kunoonyezebwa okungi ayongedde kugenda kusagulira Uganda n'okutegeeza abazungu nti omukulu ali mu Uganda awo ye gwayita nakyemalira ayongedde okugenda okumuloopa mu bazungu. Kitegeeza ki? Agambye nti entebe ye nga pulezidenti wa ekibiina obuyinza abulekedde abadde amumyuka omukyala Lina Zedriga. Ennaku ezo kinajjukirwa nga twakava mu kulonda omukyalo yali awambibwa naye abadde yakateebwa ennaku ezo. Kino kitegeeza ki? Bino byonna bibaddewo Kyagulanyi afulumye eggwanga we twogerera essaawa zino. Ngenda kuba nkuwa ku bigambo bye byatulekedde ng'afuluma eggwanga. Ngenda kuba nkuwa ku bigambo byalese alambise nabaani balekedde obuyinza wakati ng'afuluma eggwanga lino. Gwe atulaba kino kitegeeza ki? Kitegeeza ki kino? Omukulu yafulumya ggwanga. Tewakyali kubuuzabuuza kulala nti omukulu yalazeewa ye we twogerera eggwanga alifulumye. Ayogedde ebigambo bingi ngenda kuba nkuwaako owulire ebimu ku ebyo byayogedde. Njagala soke tuwulirize ku bigambo bino. By the time you see this video, I will have left the country for some. Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, by the time you see this video, I will have left the country for some critical engagements outside Uganda. And at the right time, I will come back and continue with the cause. I thank all of you fellow Ugandans who have concealed and protected me for all this time when the regime was looking for me. Those of you who fed me, those who clothed me, and those who offered me shelter. I will not mention your names, but God bless you. I thank the men and women in uniform who defied the illegal orders and instead of arresting me, gave me the information that I needed to keep safe. I thank the priests who prepared mass for me and supported my spiritual life when I needed it most. I thank my family for staying strong in these tough times. I want to thank in a very special way the people of Uganda for your prayers, for your support, and your encouragement. You have once again demonstrated that once you believe in something, especially an idea of liberation, you will contribute the little that you have, including risking your lives and your families to protect those that are fighting for that idea. You did this before in the 1980s, and you have done it again in 2026. And I'm sure you will continue doing it whenever it's necessary. Just different times, different generations, but same mission, a mission to freedom. It's laughable that for almost 2 months, the entire security apparatus of Uganda has invested billions of taxpayers' money to search for me everywhere, but they fail to get me. Why? Because the people have protected me. They have staged roadblocks everywhere, searching vehicles and even forcing motorcycle riders and their passengers to remove helmets, causing traffic jam and inconveniencing citizens, all on the orders of Museveni's son. They have raided homes of my comrades, searching for me. Just 2 days ago, they raided the home of my personal assistant, Comrade Don Sheriff Naja, and when they didn't find me or him, they abducted his wife, and she's still missing up to the present. Good enough, all this was caught on camera. You have seen what happened to the 9 police officers that were assigned to me by the Electoral Commission during the campaigns. They were arrested, they were detained, and now they've been dismissed from the police force with disgrace, apparently
because they did not aid the regime in spying on me and preventing me from leaving my house on the 16th of January, even when their assignment was over and they were officially withdrawn on the 15th of January. Now, I want to say this again to you, fellow citizens. We won the 2026 presidential elections. We won it, and Museveni rigged it. And that is why, out of shame and lack of legitimacy, him and his son are searching for me everywhere. They raided my home on the 16th of January, but I was able to escape from them. A few days later, they conducted another raid. And in this raid, they assaulted my wife and family members. They vandalized our house. They stole various items and occupied our home. And up to now, our home is still surrounded by the military. Now, this is why I'm hiding, and that's why I'm leaving the country for a while. We decided to fight back, not only within the country, but also internationally. And among the things that we hope to pursue are targeted sanctions against Museveni and his enablers. We also want those countries that are funding Museveni's killing machine to stop, and if possible, to completely cut ties with the regime in Uganda. In the recent days, we've been speaking on international platforms, although we've been doing it virtually. Now, we are going to be doing it physically. And on that note, I want to notify the comrades and leadership in the diaspora that I will be with you in the coming days. Let us prepare to lobby, to mobilize, to organize and push back against the violations in Uganda. In my absence, my Deputy President, Dr. Lina Zedriga, who has just been released from prison, will be acting president. After doing my work on the international platform, I will return back to my country and let the regime do whatever they want to me in full view of the world. After all, I've not committed any crime. Running for president is not a crime. For now, I ask you, comrades, to remain firm, to remain united, and to keep the hope alive. People power, our power. Our power, people power. For God and my country. Okay. Ebyo bigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu, mawulire agaliwo. Breaking news: opposition leader Bobi Wine has reportedly exited the country for a short period of time, according to recent reports. Ne video gyakozeeyo akutegeezezza nti afulumye eggwanga agenze okusagula ku sanctions endala ezikwata ezigenda okukugira abali mu buyinza n'okugenda okwogerezeganya n'ensi ezimu ezivujjirira President Yoweri Kaguta ne gavumenti ye omusimbi okulabika nga zisalako omusimbi ogwo okusinzira ku bigambo bye. Agambye Nfulumye mu lwakaseera bwe mala okuwaaba eri abantu abo ensi ezo eziwa omukulembeze Yoweri Kaguta Museveni akasente wano mu Uganda, ngenda kudda mu Uganda ndabe ekigenda okuntuukako. Agambye byonna bwe mala bikola n'entuukiriza mission yange nga nfulumye eggwanga lino nga maze okwogera n'ensi ezimu ezivugirira Uganda omusimbi ogutokomoka, ngenda komawo Uganda mu nyensi eraba ndabe ekigenda okuntuukako nga kyonna kinaaba kintuusiddwako kijja kuntuukako nga ensi etegedde nti kino kye kintuuseeko okusinzira ku bigambo bya Kyagulanyi byayogedde nga afulumye eggwanga lino. Ategeezezza nti obuyinza essaawa zino abulese mu mikono gy'omumyuka we omukyala Lina Zedriga. Omukyala ono kinaajjukirwa nti ennaku ezo yali yakwatibwa mu biseera bya akalulu nga kagenda mu maaso, era yategeezezza nti waatali omukyala Lina Zedriga yagenda okuba nga akuttemu mu nkasi. Abananga batulaba omukyala Lina Zedriga gwayogerako yoyo
ali ku screen yawo ategezeza nti bw'anaaba taliwo nga tanaba kudda omukyalo oyo gwalaba ku screen yawo kati ye president w'ekibiina ki NUP owakaseera ye president w'ekibiina ki NUP owakaseera era mu kaseera kagenda obeera nga tali mu ggwanga oyo kati yakutte mu nkasi agenda okuba ng'atwala ekibiina mu maaso wakati nga Robert Kyagulanyi tali mu ggwanga afulumyemu tugambe kino kye bayita batya mu Luganda kugenda mu buwaŋŋanguse buno bunaba buwaŋŋanguse abatawaŋŋanguse kuba mu mbeera eriwo mu ggwanga n'obwerindo obuli mu ggwanga sikakasa nti Kyagulanyi nga bw'agambye nti bw'anaaba amaze okusagula embeera yonna n'okulabika nga ayongera okuwaabira abakulembeze abali mu gavumenti eno nga sanctions zizze nga sanctions zimaze okuba nga zigenda ku bakulembeze awo nga bw'atugambye nti kinaaba anaasobola okudda mu ggwanga mu mbeera nga bw'atugambye sikakasa nze ku bigambo byange nga bwe ndaba sikakasa nti Kyagulanyi ayinza okudda mu ggwanga lino Uganda nga bw'atusuubizza agambye bwe mala okuwaayo sanctions zonna maze okuwaabira gavumenti gwagamba nti nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni eri abazungu anaakomawo mu mbeera nga bw'atugambye nti ngenda kudda nga bino byonna biwedde agambye ngenda kudda bino byonna nga biwedde nkomewo eri ensi yange Uganda ng'amaze okutuusa obulumi bw'Abannayuganda bwe balimu eri mu nsi ez'aba kyeruppe ne sanctions okubanga ziteekebwa ku bakulembeze abamu abali mu gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni sikakasa nti omukulu ono anaasobola okudda mu Uganda nga mu mbeera gy'agendeddemu mu kusookera ddala twagala okumanya ennaku zino wiiki eno amawulire gaafuluma nti abaali abakuumi ba Kyagulanyi mu kulonda okwaggwa Electoral Commission be yamuwa bakwatibwa ku bigambo ebibadde byogerwa nti bakwatibwa nti baalemwa okutuukiriza omulimu ogwabatuma okukuuma omusajja ono bw'abanga Kyagulanyi yafuluma n'ava ewuwe nga yakava okulonda mwaliwa okusinziira ku bigambo ebitambula essaawa zino polisi yavudde n'egamba amawulire gasooka okutambula ne gagamba nti abakuumi bano baavayo nga babanja ensako yaabwe sente ze baakolera mu kulonda kuno okwaggwa ate namawulire ne gavaayo ne gamba nti poliisi ewummuzza abakuumi bano abaweebwa Kyagulanyi olw'okusiiwuuka empisa tetumanyi mpisa si ze bakisiiwuuka naye kyonna kye kiri Robert Kyagulanyi Ssentamu afulumye eggwanga. Breaking news, afulumye eggwanga alese ayogedde ebigambo mu katambi. Akatambi kano mu bigambo bino mbadde njagala mbikwongeremu ko mulundi gumu oyongere okuwulira ku bigambo omukulu ono byayogedde ebigambo bino. Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, by the time you see this video, I will have left the country for some critical engagements outside Uganda. And at the right time, I will come back and continue with the cause. I thank all of you fellow Ugandans who have concealed and protected me
for all this time when the regime was looking for me. Those of you who fed me, those who clothed me, and those who offered me shelter. I will not mention your names, but God bless you. I thank the men and women in uniform who defied the illegal orders and instead of arresting me, gave me the information that I needed to keep safe. Agambye yebaza abasajja abakyala n'abaami abali mu byambalo by'ebyokwerinda, kitegeeza nti abali mu byokwerinda abalemeddeko ne bagamba tujja kuwanga information ne wegondo yita. Naye mu kwogera kwa gambye I won't mention names, sigenda kwogera mannya g'abano, twongere okuwuliriza ku bigambo bino. I thank the priests who prepared mass for me. Nebaza abasumba abasobodde okunsabira, abasobodde okuteekeka misa ezinsabira mu kaseera akazibu ke nabaddemu wakati nga ndi mu dduka. And supported my spiritual life when I needed it most. I thank my family. Nebaza family yange for staying strong in this okubeera nti mwasigadde muli bagumu mu mbeera eno yonna. Tough times. I want to thank in a very special way the people of Uganda for your prayers, for your support and your encouragement. Mu ngeri ey'enjawulo njagala kwebaza bannayuganda mwenna olwa support gye mumpadde, essaala ze muntaddeko wakati nga ndi mu mbeera eno. Ebigambo bya Kyagulanyi agambye nega kwebaza bannayuganda mwenna, saawudde mu kitiiki oba kitiiki, ku mbeera gye mumbeereddemu n'essaala ze mumpadde wakati nga ndiira ku nsiko. You have once again demonstrated that once you believe in something, especially an idea of liberation, you will contribute the little that you have, including risking your lives and your families. Muvudde ne mulaga nti obaako n'ekyokiririzaamu mu kaseera konna, essaawa egenda kutuuka ey'okununula ensi yammwe. Muyimiridde ku mazima, muyimiridde wakati mu kutiisibwatiisibwa okungi, ne muyimirira nange bannayuganda. To protect those that are fighting for that idea. Mwebale mu kuyimirira nange, kiri kye nkugambye nti muyimiridde nange okukuuma nze ali mu kulwanirira eddembe lyammwe. Ebigambo bya Kyagulanyi bwe bityo bwe biri, nyongera okubanga mbikwongerayo. You did this before in the 1980s and you have done it again in 2026. Kino mwali mwakikolako dda mu myaka gy'ekinaana. Mwakikolako dda bannayuganda mu myaka gy'ekinaana. Owulira, jjukira bannayuganda mu myaka gy'ekinaana nga gavumenti eri mu buyinza ejja mu buyinza, baakwekako omukulembeze aliko essaawa zino. Baakwekako omukulembeze aliko essaawa zino ng'ajja mu buyinza ng'agezaako okununula eggwanga lino okugijja mikono gy'abannakyemalira. Agambye mwakikolako mu myaka gy'ekinaana, mukizeemu mu myaka gy'e2026. And I'm sure you will continue doing it whenever it's necessary. Era nkakasa mugenda kusigala mu kikola nga bannayuganda. Sorry. Just different times, different generations, but same mission, a mission to freedom. Just emyaka gye gikyuka, ebyasa bye bikyuka, akaseera ke kakyuka, but mission esigala eri emu, okwenunula nga bannayuganda. Ebigambo bya Kyagulanyi. Wulira. It's laughable that for almost 2 months the entire security apparatus of Uganda has invested billions of taxpayers' money to search for me everywhere, but they failed to get me. Kyakusekererwa ebbanga lya myezi 2 ab'ebyokwerinda bataddemu essente ezikunukiriza mu kawumbi nga bannoonya, bataddemu omusimbi okukunukiriza mu kawumbi nga banoonya nze. Sooka owulire wano. Has invested billions of taxpayers' money to search for me everywhere, but they failed to get me. Banoonyeza nga tebandaba oluvannyuma okuteeka ssente z'omusolo ezisoba mu kawumbi n'obuwumbi, ne
unfortunately tebasobodde kunfuna. Why? Because the people have protected me. Ku lw'ensonga nti bannayuganda munkuumye. Yensonga lwaki tebasobodde kunfuna wakati nga bataddemu omusimbi mungi nga bannoonya. They have staged roadblocks everywhere, searching vehicles and even forcing motorcycle riders and their passengers to remove helmets, causing traffic jam and inconvenience. Bataddewo roadblocks ku makubo ag'enjawulo, bakebera baaza buli mmotoka eyingira erimu abasaabaze eya bulijjo aba bodaboda batuuka n'okubajjako element babakebere bakakase ani alimu element eyo kubanga balina ekirowoozo ekigamba nti omukulu ono yandibanga avuga bodaboda n'atuddukako. Uliriza. Citizens all on the orders of Museveni's son. They have raided homes of my comrades searching for me. I mean, just 2 days ago, they raided the home of my personal assistant, Comrade Don Sheriff Naja, and when they didn't find me or him, they abducted his wife, and she's still missing up to the present. Balumbye amakaga abanetoolodde bakomuredi bange bannoonya nga manyi yandibanga oba ali wa Dani Magic, yandibanga obanga ali wa Nubianiri, oba ali wa Selector Devi. N'ekisembyeyo balumbye amakaga omumyuka wange omuyambi wange Don Sheriff nga bamunoonya nga banoonya Don Sheriff. Ekyembi tebamusanzeeyo, oluvannyuma lw'obutamusangayo ne bawamba mu mukazi we. Good enough, all this was caught on camera. Buli kimu ekyakoleddwa mu maka ga Don Sheriff kyakwatiddwa ku kamera. Agambye ekirungi nti buli kimu ekyakoleddwa mu maka ga Don Sheriff kyakwatiddwa ku kamera. Era tulabye obutambi bwa CCTV cameras nga bulaga abakumaddembe abali mu byambalo bya Amajje n'abali mu leeya nga basezeeko amaka ga Don Sheriff. Ngono ye muyambi wa Robert Kyagulanyi asookerwako. You have seen what happened to the 9 police officers that were assigned to me by the Electoral Commission during the campaigns. Olabye ekituuse ku basirikale omwenda abampeebwa Electoral Commission okunkuuma mu kaseera ku by'okulonda. Olabye ekibatuuseeko mu mbeera eno. They were arrested. Bakwatibwa bana basirikale omwenda abamuweebwa ekitongole eky'ebyokulonda mu kaseera ka campaign bakwatiddwa bwagamba. They were detained. Basibiddwa. And now they've been dismissed from the police force with disgrace. Wetwogerere essaawa zino babagobye mu kitongole eky'ebyokwerinda ekya police bawumuziddwa ku mirimu. Apparently, because they did not aid the regime in spying on me and preventing me from leaving my house on the 16th of January. Even when ekisibya bano mbu tebayamba police mu kugibuulira oba mu kuspyinga oba okumutambulirako n'okugitegeeza nti omukulu wuno afuluma ennyumba, kyekyagobeza bano abakulu omwenda ku bigambo bya Kyagulanyi. when their assignment was over and they were officially withdrawn on the 15th of January. Omulimu gwa bano gwali kukoma nga 15. Agamba polisi yali yagala bano bakuuma ono aleme kudduka mu makage ng'ate missoni yaabwe yali eweddeko, yali kumukuuma mu kaseera k'ebyokulonda of which kakoma nga 15 January. Ulira. Now I want to say this again to you fellow citizens. We won the 2026 presidential election. We won it and Museveni rigged it. And that is why, out of shame and lack of legitimacy, him and his son are searching for me everywhere. Njagala okubategeeza bannayuganda nti twawangula akalulu ka 2026. Yagamba nti President Museveni yamubba akalulu. Twawangula akalulu kaffe
ku bigambo bya Kyagulanyi byategeeza mu video eno. Twawangula akalulu kaffe mu kulonda kwa 2026. Weewaawo gavumenti eri mu buyinza yabba obuwanguzi bwaffe. Kyagulanyi bw'atyo bw'atugamba. Twongera okuwuliriza. They raided my home on the 16th of January, but I was able to escape from them. Nga 16 omwezi ogwa January balumba amaka gange ne nasobola okubaddukako nga bazze okukola obulumbaganyi ku maka gange. Few days later, they conducted another raid, and in this raid they assaulted my wife and family members. They vandalized our house, they stole various items and occupied our home. Oluvanyuma lw'ennaku ntono nga nvudde mu maka gange maze okudduka ku byokuba by'okwerinda, baddamu ne balumba amaka gange ne batulugunya mukyala wange nabo mu nyumba yange. Balumba amaka gange ne batulugunya mukyala wange nabo mu nju yange, ne batwala ebimu ku bintu byaffe ebyali ewaka, ebikozesebwa ewaka ne babitwala. Owulira bulungi? Wulira. And up to now, our home is still surrounded by the military. N'okutuusa mu kaseera kano amaka gange oba amaka gaffe ne famire yange gakyetooloddwa ab'ebyokwerinda. Weewaawo ndowooza kati ke bategedde nti wafulumye eggwanga bajja kuvaawo. Ojja kuwulira. Agambye ne byo twogerera essaawa zino ab'ebyokwerinda bakyali mu maka gange. Now this is why I'm hiding, and that's why I'm leaving the country for a while. Yene ensonga lwaki mbadde mukwekweka ne sawa ne buli kati. N'ensonga lwaki nfulumye n'eggwanga mu kaseera kano. Atuwadde ensonga lwaki bino byonna bibaddewo ebimutuusiza okulabika nti ava mu ggwanga Uganda afulume. We decided to fight back, not only within the country, but also internationally. Twasalawo okulwana okuddamu naffe okubaddiza okulwana nabo, si mu ggwanga yokka munda Uganda wabula n'ebweru wa Uganda. Tulwanye munda mu ggwanga ogezaako okubaddiza si wano wokka ku butaka wabula n'ebweru wa Uganda. And among the things that we hope to pursue are targeted sanctions against Museveni and his enablers. Ebimu bye tusobodde okutuukako oluvannyuma lw'okulwana mu nwana gye tulwanyeemu obuwanguzi bwe tutuuseeko kwe kuteeka sanctions eki ekoligo kwe kuteeka ekoligo abamu ku bakungu abali mu gavumenti eno. Kitegeeza nti bakuteekako ekoligo wa sanction oyinza wayonenza ogenda mu kooti y'ensi yonna oba butaddamu kulinnya mu nsi ezimu mu nsi yonna. Wuliriza. Also want those countries that are funding Museveni's killing machine to... Era twagala ensi ezo ezifundinga President Museveni Yoweri Kaguta Museveni okuva mu nsi ez'ebweru to stop and if possible to completely cut ties with the regime in Uganda. Zirekeraawo okuwa obuyambi government eri mu buyinza, of which ensi ezo zirekera okutuwa obuyambi tujja kufuna abamu tuyinza okukosebwa, ensi ezimu tufuna obuyambi butuyambako mu malwaliro mu ntambula ezituyambako mu ngeri ez'enjawulo. Omukulu wano agamba ensi ziri bagala ziyimirize obuyambi bweziwa Uganda. In the recent days we've been speaking on international platforms, although we've been doing it virtually. Mu bbanga eriyiseewo mu kaseera kayiseewo katali keewala tubadde twogera ku nkuŋŋaana eziri international. Weewaawo tubadde tetugendayo mu buntu, tubadde tugendayo virtually nga bw'anaasinziira wano nayogerera ku lukomo lw'essimu oba ku Zoom. Era mwalaba bwe yali mu lukuŋŋaana lwali lwaki olukuŋŋaana luno luwedde we yayogerera ku ssimu era yayogerera mu katambi tiyaliyo physically ng'omuntu. Now we are going to be doing it physically. Luli twali twogerera ku vacho kati kennumbye ngenda kwetuukira
njogere nabo physically nga bandabako ulimbadde njogerya ku lukomo lwa simu nga njogera n'abantu bano kati ku mulundi guno ngenda kwetuukira njogere nabo face to face mbawulire kiri mu ggwanga Uganda bebigambo bya Kyagulanyi. And on that note, I want to notify the comrades and leadership in the diaspora that I will be with you in the coming days. Ku nsonga eyo njagala okutegeeza ba comrade abali mu nsi ez'ebweru okwetooloolera ensi yonna abali mu America abali UK abali mu nsi zonna ng'ovudde mu Uganda ngenda mbeera nammwe mu nnaku ezitali zaawala mu nnaku ezijja ndi nammwe. Let us prepare to lobby, to mobilize, to organize and push back against the violations in Uganda. Tweteketeeke okununula ensi yaffe, twetetekete okufuna kye tunaba tufunyeeyo okujja okulwana tunule ensi yaffe. In my absence, my Deputy President, Dr. Lina Zedriga, who has just been released from prison, will be acting president. After doing my... When aba siriwo mu kaseera kengenda okubanga siriwo, omumyuka wange, omukyala Lina Zedriga, agenda kubanga akolanga omukulembeze wakaseera kenaba siriwo. Omukyala ono akutegezeza nti gye buvudde kwawo yali yawambibwa naye yateebwa kati agenda kubanga akola ng'omumyuka bwe mu kaseera kagenda kubanga tali mu ggwanga. Omukyala gwalaba ku screen yawo bamuyita Lina Zedriga. I work on the international platform. I will return back to my country and let the regime do whatever they want to me. Bwe namaliza okukola emirimu gyange ku mutendera gw'ensi yonna gye ngenze ngenda kudda ewaka awo ninze kulaba ensi ng'etunudde government kyegenda okunkola nga nkomyewo ewaka ku butaka. Full view of the world after ng'ensi eraba kanka kuddiremu kano. International platform. My Deputy President, Dr. Lina Zedriga, who has just been released from prison, will be acting president. After doing my work on the international platform, I will return back to my country and let the regime do whatever they want to me in full view of the world. After all, I have not committed any crime. Bwe namaliza okukola emirimu gyange ku mutendera gw'ensi yonna international ngenda kudda ewaka mu full board nzije ewaka ndabe government ya Uganda kikyegenda okunkola ng'ensi yonna etwegesa amaaso. Running for president is not a crime. Okwesimba kuba president si musango bw'agamba Kyagulanyi. For now, I ask you, comrades, to remain firm, to remain united, and to keep the hope alive. People power, our power. Mu kaseera kano agamba bakomredi njagala musigale nga muli bagumu mubaire bavumu. Mu kaseera kano tusigaze essuubi nga likyaliriramu tukyalina essuubi eddala natugamba people power our power. Bwatyo bigambo bibadde bya ddakiika 5 n'obutikitiki 12 ebigambo bye obulidde. So baganda bange eyo yembeera eriwo mu kaseera kano. Omukulembeze w'ekibiina ki NUP kikakasiddwa nti omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu afulumye Egwanga. Amawulire agatalinda kimaze okukakasibwa nti Robert Kyagulanyi Ssentamu afulumye Egwanga. Tetumanyiwa waagenze naye amawulire agaliwo kimaze okukakasibwa nti omukulembeze w'ekibiina ki NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okufuluma Egwanga. Ge mawulire ge twadde tunobawereza Agatalinda mu kaseera kano Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okufuluma Egwanga. Tujja kuba tukuweereza ebisingako ku bino ku updates gyanaaba atuweereza yonna gyali gyagenda okubanga asinziira mu kaseera kano. Aba mu ngeri omuteeramu essaala mu mbeera gy'alimu ajja kudda atusuubiza nti agenda kudda ye alirwedde okukomawo mu Uganda mu nsi ye mu kaseera konna
katunde kinabeerawo bwana abakomyeyo nga bwagambye nti yatunulidde government egenda kola ki oluvanyuma lwana abakomyeyo ne bwetwogerera essaawa zino omukulembeze w'ekibiina ki NUP amaze okufuluma eggwanga amawulire agatalinda. Kankwagaliza olunaku olungi nze Divorce Matovu beera bulungi weeraba.